Mbaniriza ku channel yange nate. Leero tugenda kubeera nga tufumba enva za boilo, tugenda kuba nga tukozesa bujanjaalo bweru. Mweno recipe yaffe ze zino ingredients ze tugenda okubeera nga tukozesa, tulinamu nnyaanya, obutungulu, okra, carrot, katungulu kyumu ne green pepper. Ennyaanya nasazeewo okubeera nga nziblendinga ne katungulu kyumu zisobole okubeera nga zibulira bulungi nnyo muli mu nva, zireme kuba nga zirabikiramu. Osobola okubeera ng'okozesa tomato paste eri gwe atasazeewo okubeera ng'oblendinga nnyaanya zo, oba n'obeera ng'ennyaanya oziggyako ekikuta so that zibulira muli bulungi nnyo. Oluvannyuma beera ng'ofuna entamu ogattemu ku mazzi gano ag'obujanjaalo. Oluvannyuma beera ng'oteekamu obutungulu buno obufumbeko okumala eddakiika 2 ku 3. Nsuubira nti kati obujanjaalo oba wabulonze dda oba oluusi n'osula nga wabunnyise then enkeera n'obeera ng'obufumba paka nga buyidde ku ngeri gy'obwetaagamu. Bwe buba buyidde ng'oyagala busogonyoke making sure nti era obufumba to that extent, oba n'obeera nga just obufumba n'otabulinda kubeera nga busogonyeka naye ne bubeera nga buyidde bulungi. Oluvannyuma ng'obutungulu buno bulinganga obutaaniizeeko kkala, bulinganga obwagala okuburawuninga, then beera ng'ogattamu ennyaanya zino ne katungulu kyumu otabule. Then gattamuko ku munnyo. Tugenda kubeera ng'ennyaanya zino tuzifumba paka nga zikaze, amazzi ago gonna nga gakalidde mu zo. Nti otuuka okubeera ng'ozitabulamu nga wansi osobola okubeera ng'olabawo, nga bw'oyisaawo omulawo wansi olabamu nga bwe nti bwe mulaba nti kati ennyaanya zigenze zonna zonna amazzi gakala mu zo, ziri almost ready, but genda maaso obeere nga otabulamu paka to this extent, then beera nga kati ogattamu karoti zo z'oba wategese dda. Osobola okubeera nga wazisaze mu ngeri yonna ey'enjawulo oba buwanvu, nazo tugenda kubeera nga tuzifumbako okumala eddakiika 3 ku 4. Nkusaba obeere ng'osubscribinga tannaba kubeera ng'osubscribinga, onyambeko channel yange okubeera ng'ekula. Likinga video and leave a comment below. Twerabira kubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaninga on notifications zo. Oluvannyuma beera ng'ogattamu okra. Okra ono agenda kubeera ng'ayamba okuba nti enva zino azikwasa okuzimakinga thick. Ekiri nti tokozesezza buto, tokozesezza kintu kyonna, oba weetaaga enva zino nga ziri thick bulungi. Then obeera ng'okozesa ku ssupu w'obujanjaalo ono okusinziira ku bwetaavu, okwewala okubeera nga by'ofumba bikusiriirako. So buli w'olaba nga waliwo obwetaavu okubeera ng'oaddingamu ssupu ono okusobozesa ingredients zino okuba nga zitokota bulungi zijje, beera nga ogattamuko ku ssupu. Ofumbe paka nga carrots zino nazo nga ziri pre-cooked bulungi nnyo. Oluvannyuma kati tandika okubeera ng'ogattamu obujanjaalo. Bw'oba ofumba boilo ono omwetaaga enva zibeere thick nga teziriimu mazzi mangi, otuuke okubeera ng'ozisaavinga omuntu kuli ku sowaani nga zifaanana bulungi. So omakinga sure nti tozijjuzaamu ssupu mungi, oteekamu ssupu ow'ekigero amale obumazi. Then at this rate beera nga ogattamu omunnyo, ocekinge, ogattemu green pepper, oba obadde oyina other vegetables obadde oyagala okuaddingamu osobola okubeera nga kati oziaddingamu. Then tugenda kubeera nga tuzireka enva zitokote. Nakozesezza wano ku spices eza paprika ne chili powder, oba osobola okubeera ng'ogattamu ka black pepper oba n'obeera nga bino byonna obireka. Then kye kitutegeeza okubeera ng'enva za boilo oba nga like tetukozesezza butto, eva oba oziwuliramu smell y'omuzigo. So at this rate oaddingamu omuzigo eggiiko emu ku 2 n'ozireka ne zitokota. Kye kino engeri eno gye bafumbamu mu kibuga we bakugamba nti enva za boilo otuuka okubeera ng'ozirya ng'owuliramu omuzigo. Ekikumanyisa nti nno engeri gye baazifumbye yes tebakozesezza buto but baagasseemu omuzigo. So kati beera nga ofumba enva zino okumala eddakiika 3 ku 5 paka nga ziri ready, obeere nga oziggyako ozisaavinge. Omuzigo guno osobola okubeera ng'osalawo n'okubeera ng'oguteera wali mu nva zo ng'omaze okubeera ng'oziteeka ku ssowaani, n'oleka abo abatalya muzigo n'obeera nga obasaavinga enva zino nga bwe ziri. Mbasaba mubeere nga musubscribinga okunnyambako channel yange okukula, mu likinge video and leave a comment below. Yeno engeri gye nazisaavinzeemu, osobola okubeera ng'ozisaavingira ku muceere, ku matooke, ku kawunga, ku pumpkin chapatis. Recipe nja kubeera nga ngibaleetera anytime soon. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section.
Yeah, enva ziri tasty, ziwooma, ziyina akawoowo akalungi okuva mu muzigo ne taste. So yeah, ng'enva ozimaze ng'ofunye ebijanjaalo ng'obipreparinze in a healthy way, ng'obyenjoyinga ne family yo naddala in this Ramadan. Please don't forget to subscribe, like. Until next time.